girl. You look like Kayibu. Hello, muri mutya balungi abalaba the final channel. Mukola chamanyi bambi. Bia wedde. Ekitiibwa muwa nti taata w'abaana bange naye Jose takyasobola kubeera bba wange. It is the final channel, Zanella Inside SPV Graphics. Bad Bulaka, nabawako store awo, ngalita kagwamu tabu kide. Bad Bulaka na yazizo muliro, na gamba ye Bad Bulaka mulina muva ako buvi. Mumwenenye, wechidja ku social media, obamu media wano. Teri mukazi yenna mu Uganda, ne waweru wayo ainza kufuganya Bad Bulaka. Kankwe Bad Bulaka anga awera enkolokoto edidita kagwa. Please! Baby girl! You look like Kayibu. Omega ti gundi yali nyen wana na government sina we kabuyi. Hey. Tujye ku nsobola. Ku medium tuko ino kwa sinyo ya Bad Black. You can't defeat me. I'm undefeatable. Na uli de mbuwa post nze ku page yonga ex convict. Gweri itakagwa. Vendiladi. Government ya kanyo gire chokulia kumuliango ringa ambuwa. Wadole seche Uganda, okuja kwa kutusuwaze miaka kumi, ngocha sura mkuchitanda, chechimu, buwe msajia gogwa sana asuro. Hey, yoyo masolo kwini agaba levo, indoza levo litakagwa. Hey, chona chechiri, checho. Masolo kwini onako uradjo na kuwade story nga kugamba. Ya yamba de kugomasi, eranga miufu. Miufu ya, kale, miufu. If I'm colorblind, you can tell me what color that is. Maroon? Purple? Red? Okay. Yayamba de kugomesi. Na chike mbuga. Yewe ya chise mbuga ndoza. Walabye. Na gula certificate. Yoyo masolo kwini. Olwalero mukomeza onga. Akakasalita kagwanti. Gwe. Wawango ya gala okwe jinga ku bintu bya social media. Iye watabu. Hii katu wanuenebuliza yu sisi agenda kore itia. Kumikutu eja Facebook nga. Tebali best in Uganda. Hii bantu nga penge. Tebali wano balumbuye. Tebali wano. Balita kwa gato tebali wano. So watu nulida. Enso biwe singo kufate teri waka. Na yate waka weba vonedeza. Weba gala okubanga wachonya. Anyway. Dimo njivu na ye. Tujia bitereza, tuge nagenda ku UCC tulabenga, tutereze chintu echo. Doza nga tufude ewa Bad Black, Shira Gashumba, tana tati na fias, tana muta, era bala bidua koku UCC, nga watu wala obujulizi wawe. Okulaba nga mwana mwalono, abonereze wadala, okube iranga, tada kumpewo, tada kumpewo. Omanyi tina, ya soka na gugula nao ne tina, ne Shira Gashumba, Navuma, era buli omu n'agamba, mujukira campaign yaliko, stop social media, bullying, oba harassment. That was a campaign, nga Shira Gashumba yaji frontlining, to stop cyber harassment. Kati, doza cyber chigenda, nekati eno yalichi. Okay, it was cyber charity, social harassment, oba, I don't know, because if a show is done on TV. Okay, it finally ended up on YouTube, so I can call it, social media, oba cyber harassment, okubera ngo omuntu awulira ngo muyingide nnyo, ogenze two person beyond the news story. Awo ne wabawo kutijja MC Brad, India Jasmine, Kasuku, Gashumba, ndoza mwala ba God's plan, nata nikokola interview. Bachi alemeddeko, tina yagobwa, okuvoro yagobwa ku TV, yayimirizibwa, paka kati, talina mulimu, lwaki kintu kyoyinza okuyita okuvuma. Tina talina mulimu. Agali mungubo kagamba line pesa efuli ya nyiga. Elita ina Shira Gashumba. Ngalio epesa edo liali funyo. Ila Shira ya tina ya vayo na gamba tali yetu ondela Shira Gashumba kachivechi. Kachivechi tali yetu onda. Kuba ye atala banti Shira Gashumba taina nsonga yonna. Na yenga bievyo. Achale medeko Shira Gashumba. She's fighting for justice. Ayagala UCC ebengeri na. Bwebo nereza amutina. Sisubi lantu wali yo kuboneleza omuna Uganda okusinga okumujja kwa omulimu gwe. Kubawa wobera simanyi mulimu mulala gwo omuwadde. I think Tina has paid enough. And okay. It is as simple as saying sorry and you move on. But she hasn't come out to say sorry. So bano wacha alina olutalo olw'okugusa.
ndozo lutalo abwe uligwa maybe tinalikoma ku TV na yenga yetuogerere saa weno tanaba kulaga na su video nande anadda ku TV babye baamusaba credentials za zali zichabuze ezimubeza ku mpewo kati ya wetuli wetuli yongera yo Dr. Jose Chameleon waloka audio na bagamba ndi Dr. Jose Chameleon waliwo story yali etambula I think 2 weeks back yali avuddeyo nga bagamba mukyala we yayawukana naye era bayawukana oli omukyala kwe kugenda mu America ne kugamba ndi no story yatandika Jose agamba agula enyumba mu America kati family yeyo naji ebira abana gye basomera ka audio kano kanga kuwe okawulire byawedde ekitiibwa muwa ndi tata w'abaana bange naye Jose takyasobola kubeera bba wange oba katukyuke sikyasobola kubeera mukazi wa Jose ngenda nakutandika okuzimba nyumba eyange e Uganda wadde si mu Kampala kubanga nenja kuzimba si wala ne Kampala nja kutandika okuzimba enyumba yange nze ne Jose byagwayo ate kati Jose mu basajja akyali muto tigwe tosuubira nti ngenda kubeera wano myaka 10 Jose n'atafuna famili endala byaffe byagwayo Jose kati alinga muganda wange Dr. Jose Chameleon yagamba nti akyali ntaki ne famili ye era yagijja wano lwa bintu byabufuzi bino byali agala oyingiramu nga yeta agata yimu yata inza kubeera nga agabanako ne famire nga akyanunula eggwanga nozo mukulu oyo mulaba ennaku zinozo nabeera gulawo ofisi agenda kitundu ku kitundu aya ayagala bwa Lord Mayor oba Lord Mayor no Chameleon abukwasiza manyi Lord Mayor abukwasiza manyi ndoza Chameleon ono asobola okuwangulawo omuntu nga teyegendereza kwawo otunulira bonna bonna abayesimbyewo it is only Chameleon who is active. Omulodi Lukwago is overconfident. Agamba omulodi wali. Na we politics are very tricky. When you be so overconfident, people may think you are not interested. Kati Chameleon, olaba nga akola kano nekano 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 nekano. Aja kuangula wano omuntu nga teyegenderedde. Lukwago, ekisanya kiri yakifuna takubye wadde campaign. Yatambulanga na besige yagamba omulodi wali teyakuba kipande teyakola ki yali na besige nayera bwezi Kampala bulo jimalawo na ye I think overconfidence ene inzo muko stinga this time round kuba mbesimbye okuba Lord Mayor Chameleon yekali active abalala bonna bali awawo waliwo mukyala wa DP bamutaddewo nti agenda kwesimbawo kubwa mayor na ye kirabika yeta jana kubisobola wadogeza ako olwensonga olwabaddo muwanika nti this is a good DP eyesimbyeo ku Lord Mayor abayaye ne bakubirawo ebifaananyi nga aline muzeeyi kati ate ekyo manche kitegeeza kitegeeza akakalulu kayise wane Kampala kaba kamaze okuyiika era senga DP ngezi eddemu efulumya omulala kuba kano kayise kyeyinsonga ensonga eyo nno nzibu na social media kyecho kyekola ti social media kasitaba gama tizanero president to be ujja kulaba embwa evayo kusaba credentials zange egambe arabika yabuke ekibiina naye ze muninde mu 2026 2026 njja kwesimbawo ekibiina kyange osobola okingamba gwe oba otegeera bulungi okimpandiikira waabwe ekibiina kyange osobola okukimanya Ukibaje kiri osobola okukimanya no manya ndio musajjo no mu 2026 adech for cha jako ate ajja kugira mu kibine ekyo ekyo kye nyini abanonya kuridensho zizangi za gwande za gade zeta gada kuchusa seta ga kusaininga wandu kukola affidavit bichi nada ogenda bugenzi kusavio no ogende kalemba no ogende wachiso kwa Augustine. Credentials ndoza ziba ziwedde yezu. Eyo yote manyi wendeka wana manya gangege nyini. Agasoma. Aho jakula banga ba obi banji nyo. So, si jakula na mzi ugo ndaku no nyaba obi. Mubili abili mumukaga. Katonda wabange bintu abitambuza.
mu direction je nsubira bidi abiri mu mukaga muninde mujja kulaba zanero wenja ulo mulabe ku bifadanyi bya zanero nga murasta nge mviri zigwa ku mugongo nga muli mu bidzi bakube omanyi social media gwego muli mugwayo ije yo mu bufananyi ne kirungi siri nayo kanywa sigala bosi wakafananyi ha na yakafananyi ako njaba wazaka mukazude mbade muna kazura sijaba busa sijaba busa ni inga nja kuja bili abili mumukaga munda bila anga dalawa nae wa final channel ndoza utuja kubatu wezeza ne milioni subscribers bana ite mumpa gire ndoza si masavinze bubi masavinze bulunji ate bindo mbye nakola anga ndi mutote mubireta mubire kenga yebio mubire kakubakati aombera anga ndi machua mba machua. Ndoza zizi stories tunawo lwa lero simanyi okujja ko iriwa jenera bidde waliwo jenera bidde ngoze shira gashumba acha lepukana ne Tinafias bagenze ku UCC nga bagamba we no bujulizi omwana yatuvuma ni gashumba yavayo na gamba bo baza barwana nga bayizirayiri teba malalu talo waliwe gwanga de twasomera nga urwanda no myaye bye byo kurwanda mu butongaga urwanda na abantu be gura aba barugwa late bamara kurwanda bo mukube misana akulinda olwe gulo ne muddamu kati gashuma wati wa rwanda omukuba kumacha na rwane ekiro wo mukube ekiro na kulinda kumacha bo mukuba kuno mwezi na kulinda omwako ogujja yinwana yaba gashumba kuba fe twali tumanyi ntina chagwa chagwa eyo naji kuwadde Jose Chameleone avudeo na agamba familia ye achajirina na katambino za mkauli denga. Danida ya agamba. Ono baliwa. Na muta da. Sigenda kumala. Ngenda mbala mu Amerika miaka 10. Wachi ya saba miaka 10 yukuba mu Amerika. Wachi tapele ya dala mu Amerika. Anyway. Zeni ndala. Ibade ya Bad Black. 3-in-1. Ngabuli joka. Nkweka video kano tulabi. Mkula chaman. Batumiddeko mwenna bambi mweyongere okusubscribinga mweyongere tuwere. Yee, omusajja awangula awaadi bannange. Zanero ng'akola omulimo gw'amaanyi nnyo. Okola ky'amaanyi tato tususaka mawulire kyakabi jjajja. Yongera. Naffe tweyongera. Bambi musubscribinge, tweyongere. Kyakabi. Judy Way is straight away from Nairobi. Hey, go we dine aka video kongo ya galo kansi ndikira ano kuda final channel. It is very simple. Nja kulagirira kubuli video wali wangamba. Na yengo chilagirira nyo. Sibuli mundu ndibuli chente kaya chidaba. So mba nja garantika video kolabye. Enda girireveko. Ochitegera. Ira nawe nengusaba. Wenawe nara baka video kano bambi nyamba. Subscribinga. Views zibadeze sase simanche na bakola. Ba subscriber. Tuliku mitualo munana mwe mkuminya. Autubade okumpi wiki sibili. Chichi, chemu kamba muwedeyo. Anyway, kamba sabe musubscribinge, mukomentinge, mulaikinge, ekintu kigeze, inga itumalirize bya UCC. Ogenda ku The Final Channel ye Facebook page, kojo kugenda wali ku about. The Final chiri spelled D-A. D-A, ekigambo Final, muluzungu, channel muluzungu, 256. Enamberi 0705-88-07 ezisembayo ebiri kale esembelayo daleri 2 kati awalwe namba jendese wera wakati jobononya onsindikira ka video konkatekeyo. It is the final channel. Zanayo said SPV Graphics. I'm out.